Manya ensonga lwaki embizzi ya muzizo nnyo mu buwangwa bw'Abaganda. Bassebo ne bannyabo, limpadde envuunyuula ng'ettooke alya ku ddene. N'olw'ensonga eyo ndi wano okubategeeza nti kigo kya lwazi, kigo kya lwazi bwe kitakutula munnange mugongo, wamma ddala kikutula amabega. Kale nno mutuule terere nga nnyindo za nte eziriira miti ne zibulwako entaagulo n'enkovu, tugende wulutuwulutu ng'amazzi g'okulutimpa, nandiki tugende kiribyo ng'omubbi abbira mu mikalabanda, kubanga ne gwe battira nnyina si gwe bamuliyirira. Omuggalubya mu Busiro baguliyirira mituba. Manya ensonga lwaki embizzi ya muzizo nnyo mu buwangwa bw'Abaganda. Bassebo ne bannyabo, ekisolo kino ekiyitibwa embizzi bangi bakyenyumirizaamu, era bangi munnange bakirya, era munnange ne bakuba n'emnoga akalanga. Era waliwo amadiini agateetaagira ddala kisolo kino ekiyitibwa embizzi munnange, nga mwe muli eddiini ey'Obuyisiraamu n'eddiini ey'Abadiventi oba emanyiddwa ng'ey'Abaseveniside. Naye amadiini gano nawankubadde tegakolaganira ddala na kisolo kino ekiyitibwa embizzi, galina ensonga lwaki tegakolagana nakyo. Naye embizzi eno ya muzizo nnyo era ne mu buwangwa obw'Abaganda. Bassebo ne bannyabo, njagala mutuuze lukugunyu nga mmese ennenzi, kubanga nawankubadde abasinga balunda embizzi n'ekigendererwa ekyokufunamu ssente, nga bagamba nti embizzi kaakati zigula buwanana, naye njagala okubategeeza nti embizzi eno ya muzizo nnyo mu buwangwa bw'Abaganda. Bakadde bange, embizzi eno tetambirirwa oba munnange tesaddaakibwa lubaale. Lubaale wa Buganda yeetaaga ebintu ng'enkoko, yeetaaga ebintu ng'endiga, yeetaaga ebintu ng'embuzi oba oliawo n'ente. Naye munnange tosobola kusaddaaka mbizzi ate n'ogisaddaakira lubaale. Bassebo ne bannyabo, ku mikolo gy'Abaganda gyonna egikolebwa, gamba ng'okwanjula n'okwanjulwa, ennyama y'embizzi eno munnange tekkirizibwako. Era ennyama y'embizzi eno ebeera ya muzizo ddala, kubanga munnange wakati wali we muyingira mu nnyumba munnange ng'ate mu nnyumba mwafumbiddemu embizzi oba mulimu ennyama y'embizzi, batugamba nti empewo ziyinza obutakwatagana ng'ez'ekika. Eri eno eri ono omuko azze okwogereza omukyala, ate n'omukyala jjukira mwenna temuba ba kika kimu. Ow'olugava ayinza okuba yayogereza ow'embogo nga okutwala ow'embogo. Kale nno wakati mu mukolo gw'omu nnyumba ogw'akasolya ogw'okugatta abaana bano abagenda ofumbiriganwa, nga mu nnyumba mulimu ennyama y'embizzi, munnange empewo zibeera zadduseemu dda, era tezigenda tezitta mukago, naddala mu biseera ebyakatta mukago. Kale nno mwegendereze mwenna abasuza ennyama y'embizzi mu nnyumba, naddala ng'ate mulina n'emikolo egy'okwanjula. Kwe kuwulira nti obufumbo bw'abaana butabuse olw'ensonga abaana bano empewo zaali teziriiwo nga mutta omukago, olw'ensonga ennyama y'embizzi egoba empewo wano mu Buganda, naddala ezaffe ze tumanyi obulungi. Bassebo ne bannyabo, nazzi kuno ng'omuntu naddala oba oliawo addidde munnange n'atta embizzi, nga omusaayi ogwo ateekeddwa okugunaaba nga tannagenda mu ssabiro oba lye tuyita essabo, kubanga munnange n'omusamize munnange senga yattanga embizzi ate munnange n'agenda mu ssabo, lubaale tasobola kumulinnya ku jjoba olw'ensonga omusaayi gw'embizzi teguyingira mu ssabo. Bassebo ne bannyabo, embizzi eno ya muzizo nnyo mu buwangwa bwaffe obw'Abaganda. Era embizzi eno munnange ne bw'ebeera kumpi n'embuga oba essabo, lubaale tajja kujjoba, kubanga lubaale tajja kujjoba ng'ate embizzi eri kumpi awo n'essabo. Era abasamize mwenna abalunda embizzi okwetooloola amasabo, muli bafere, muleke kulimba bulimbi bantu. Bassebo ne bannyabo, embizzi senga eyingira mu ssabo, era munnaye n'emukuba eŋŋoma ne mukuba engabo engalo, ne mukuba eŋŋoma ne mukuba n'engalo, ne mugamba lubaale w'abaana golokoka nkwate, lubaale mwana wattu engalo zijja balumira bwereere. Lubaale tagenda kulinnya ku jjoba olw'ensonga n'embizzi eri awo ku ssabo oba eri munda mu ssabo. Kale embizzi teyingira mu ssabo, kubanga senga eyingira mu ssabo lubaale munnange tasobola kulinnya ku jjoba. Ate era lubaale tebeera lubaale munnange era tasobola kujja mu kiggwa ekyo ng'embizzi eri kumpi awo n'ekiggwa oba munnange eri kumpi n'essabo. Kale nno mu njogera ennyangu, embizzi egobera ddala empewo naddala eza Buganda. Bassebo ne bannyabo, Kabaka bamutonera ebintu bingi nnyo ng'amakula, naye mu buwangwa bw'Abaganda embizzi tebagitonera Kabaka ng'amakula, era embizzi teyingira mu lubiri. Kale nno we mulikola ekyo olw'okuba nti munyooma nnyo ne mukwata embizzi ne mugitonera Kabaka ng'amakula, mwana wattu ebiriddirira nze nammwe, oba ne muyingiza embizzi mu lubiri, kuba nkugambye embizzi ya muzizo nnyo mu buwangwa bw'Abaganda. Ebisingawo eby'embizzi munnange nammwe mujja sobola okubinoonyerezaako, naye Abaganda bagamba nti bye bakugamba by'otowonga atowooza kimu nti lubaale yatutta.